Make everything easier and more interesting as you reach apex of your life. Almagic Records is here to give you all that your life needs. We provide the best video production around town. We produce music videos, filmmaking, documentaries, commercial adverts, and the best video production for weddings and introduction parties. And we hire video equipment like cameras and drones. We do audio production, caller tunes. We produce and promote music business, songwriting, vocal training, music lessons for kids, and artists management, all offered at an affordable price. We are located in Nyanama, opposite Movit. For more information, reach us on 0753 567336 or 0775 408943, or you can reach us on email almagicrecords@gmail.com, or you can find us on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. Almagic Records, for God and my camera. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ng'otudde wenna wenna ng'ali mu nkuyanja y'ebirowoozo. Olowooza ki ggwe omwana omuto? Walabye ki ya Rabbi? Olowooza kaki? Ennaku zino tokyakola njala nga bwe wazikolanga. Ndowooza kisiibo. Kibadde kisiibo, ndowooza naaziddamu. Obudde bulabika ng'enkuba enaatonya, tolaba akasana kano tekakankuba. Laba kaakasana ye. Kalimu ekire, ndowooza era nkuba yenaatonya. Sikulimba, kyeraga waliko ggulu. Okiraba, ate kasita kibamu ekyo ekya bbule. Ekkanzu yange eri ey'amaluuni oba eriwa? Ekkanzu, ngireete. Wangi? Ngireete. Nzijukira oba gigola, eri kuwanga. Kweri. Kadi kadi zino waliwo kadi gye bampa ey'omukolo nagiteeka wagirabako? Eyo nakulima nti ki era jatyo yayinza okuba ndaba ebintu byatera bitereka mu ka briefcase era tekutebulamu bwe mma mwetegereza Ayinza okuba nga oba wagireka mu mmotoka ate abantu banaabooza ne bagyonoona. Ate nze atavuga. Nze atavuga nga nagibuseko ddi. Mmotoka nagigantike. Sikulimbe. Sikutegeera ndowooza ebirowoozo bikuyinze. Ebirowoozo mbijjawa buno bukola. Naye ndowooza lwakuba nkuba ye yakatonya. Yebisuula. Naalongo. Wanjaji. Aji walisalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Wanjaji. Nzijjo neta. Jangu jangu jangu. Engoye. Ekanzu ya ekanzu togambe efaanana akakofiira kweri kwanga. Kweri wana wana. Engololi nakyejuza nesi. Kaakati n'ekirala. Aje salamu alaikum. Mbadde njagala waliwo kaadi gye baagobye omukolo simanyi oba wali ogirabyeko. Naye togirabagako? Sigirabagako. Anaaba ajja toyo yagirina ndowooza. Naye nze atavuga mmotoka ate aba nagiteekamu. Oliko n'akantu. Banna. Ono n'akabeerera naye tasobodde nakubaako. Kyabadde takalaba. Ajja salaamu alaikum. Ajja. Oli muveeko naawe alina ebizibu. Alina bizibu. Engoye ezo tezinsanyudde oba ate tolabise bulungi. Munnange nina. Ono Hajati. Hajati Hajati tugamba. Hajati. Wadde toyitabye naye nkimanyi nti bino byenjogera obiwulira. Nga tonnaba kutwala ono sali ezo gy'ozigula ojja muwaako ssatu agire ng'ayambala aleme kulabika ki? Aleme kulabika bw'ati. Omuweeko ssatu. Nga tonnafa. Olabamu ezitegeerekeka ziweesa omuntu ekitiibwa. Ddala. Zimpesa ekitiibwa. Kuba nange ndi wa kitiibwa. Kati n'ekirala kye njagala omanyi. Nyumirwa nnyo okugamba omuntu nga nziramu. Nange. Kati ninga agamba odrop. Leka ate ekyo kinene. Ate kinene bagambye nti odrop kati esinga ono obunene. Nejja kukka. Nze nabirabako eyo. Kati tekinyuma munno mwanguyize oba ovudde wano omuwe engoye kuba zino engoye zaalimu z'abaawusigaalo. Amazima. Omuntu kyali awusigalo ono kati munno. Tege. Muganda wo. Kati muganda wo. Tekyetaaga n'afuluma ne bagamba nti muganda wanje ati nno laba muka Haji bw'ayambadde. Laba ekigato ninga kye bansiigako. Kati kadulubayi ebintu bino njagala. Haji jabayi weeyongeze mu gundi njagala leka nkusimule ku bugalubindi buno. Ndabamu olaba obwedda. Munnange ate gw'oli naye. Kyo kiwombera sinayambala bugalubindi. Olina engeri gy'okwatamu ebintu. Abulimba. Olaba kati olaba. Ekyo toyinza kikola otunula. Ate omuntu bw'alwawo otunula butunuzi oti nga ku nkomo eryagala okuyingira ekituli. No, kaakati bamaze kugamba nti mu galubindi mbaddemu ate anyanga bannange. Okwo kwe kuyiiya. Haji shuka eno. Sooka oggyeko obugalubindi. Oggyako era bw'obuggyeko. Nze nabuggyeko nkwatiraako bannange. Ne kantoka atya okimanyi nti obwedda oyogera nga watuuyanye oti. Omanyi waliwo ebintu ebikusesa. Olaba ekintu wano bw'oba okirina bw'oba obadde olina 300,000 otyo owoza nina obusente butono 3 bwe gikuvaako nga lw'omanya nti nabadde ne ssente ezitegeera. Ate omusajja era yakiimaga kimala kukobako olwo n'okuwummula wanjaja okukaaba tukulekera abafiiriddwa badde nnyimba. Nabadde njagala kuteesaamu. Tuteese ate bwe tubaawo abasatu era kasumbuusa ebintu biteeseganya ne bigguka. Toyongeramu wakusatu tuli babiri kati. Tulinga twogera babiri. Kati ajudde nne kuba tuli babiri dde sigala. Nze anti muli haki zange. Enyiize n'etanyiize. Emweba ku mukono gwa kkono emweba ku ki. Nyogoza. Bw'omutuuza mu musana aba yeekapye. Engalo za tate. Omusana bwe gujja. N'atayekka. Nga teri amutumye. Atayekka nga tamutumye oba ekkovu etteekeko omunnyo. Ekkovu. Nga bisi. Nga ddamu libadde litambula. N'olimanirirako omunnyo. Wano ndikoonako lisooka ne lyesiba. Ne lyefundikira. Naye bw'oliteekako omunnyo. Nga litya. Lisaanuuka. Bambi kkovu lya ttu. Ajja. Olina mubiri. Naye tokitwala mubiri. Tokitwala bubi. Nsanga mu busaazi. Mwembi muli haki zange. Era ky'oba olaba nti mbatudde makkati. Omukwano eno gugwayo kyenkanyi n'eno ki? Kyenkanyi. Lwakuba nti gwe ogusiba. Ono yagusiba. Guba gutiirika gutiirika guyiika eno bwe guti. Onaagugira. Naye baaba ye. Yayawula. Talina gyayawula. Ayawula era ayiwa eno. Kaakati kye mbadde ŋŋamba. Obusungu bumale omuggwako. Ajja kutwala wali webajja sharia. Olonde muzosobola. Naye ono tolonda fagifa. Tebeesigwa Haji. Wangi. Haji nga tonnafa tewegumanga nsi. Kimu kyesaagadde mu byonna. Otye. Ntandise okugenda neetaayamu. Guma kubanga ono kwolaba yeepise byonna byonna ebyo. Kimuluma nkimanyi kiruma. Ekyo kiruma. Naye ajja kuguma. Kubanga eddiini oyo Hajjati mulamba. Yatuuka ku Kaaba amanyi bulungi nnyo eddiini kyegamba. Va ne kubi ate munnange. Ate munno. N'olwekyo omukwano gujja kugenda gujja kutinka buki. Tewajja kuba kugira. Mujja kugira nga mutegeeragana ne mwejjukanya kino kiri. Ajja kutwala olonde engoye zitegeerekeka tulonda faaji. Bwe munaamala tozza tolo tulyoke tufune olunaku. Olw'okuyiga emmotoka. Tumala gireeta oyigire mu yiyo. Naye bannange Haji! Haji nkutwale nkusitule nkole. Ako kwe wansitula kammala. Wa alaikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Emmotoka. Singa ogambye amamotoka kuba tejja kubeera. Ajja kuvuga emmotoka ebbiri. Ojja kuvugivuga kati. Ajja! Ng'ate bw'onoonya omudereeva n'avuga ng'abaana. Bannange sinze nnyo bavuga. Abaana bo omulala yajja kuvuga. Tebe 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 tebeesigwa. Papa! Papa! Tebe bwentyo bwendi. Senga wange yansindika itwaliwa lwaliwa matanga pa nenshikuba naye ne mulasa. Tuto kaddugala naye kachapa ne mulyawo nti atono kati nabano ntandise okuwamba Teebe ntandise okuwamba. Kati ate ngenze mu byamu bannange. Ebyobugagga ngenda kuvuga mamotoka. Kati ngenze mu mamotoka. Sirimu saabiri mama nze. Bannange naye wano sivaawo. Ah, kansembe wano. Kwati mama ndira bankomawa.